kuwulira omudigido ogwo. Omanja tugenda ebintu bibi. Nkikuddiramu. Gwe buli w'owulira omudigido ogwo. Omanya gye tugenda ebintu bibi. Omanya emmundu etokota. Ne watuba tugenze mu Sudan ku lukaloma n'omuddugavu Africa. Ne watuba tugenze wa mugenzi Kano Muammar Miam Gaddafi. Ne watuba tugenze wa Iran, Israel, North Korea. Actually, nalabyeko ne military exercise munnamugwanga beta South Korea. Nayo kusingira ddala omudigido guno tukukozesa ng'abantu bafa. Nga mundu etokota ng'embeera si ya bulijjo. Basibu ne banyabo ebukeredde amakyaggo nnaku olwaleero. Simanyiwa wakutandikira. Naye Ukraine gwanga lya musaayi g'emazima. Ennaku ziri lusanvu mu 88 ng'emundu etokota. Kyovola bankugamba Ukraine gwanga lya musaayi. Choka, nechiri munamu gwange ya Palestine, Israel, Iran, bika abya maziga, kubanga. Nabagamba nti ebitundu actually kino kitero kukolebwa amajego nawe go chupainga mugendo gajjawo katuliriza amajege kwange ya Israeli ebitundu wegali go chupainze Palestine naba Hamas because togera kuruwana na rwe Gaza. Basanga kibaita mass graves. Entana nga bantu bazikibwa kirindi. Mubungi. Basebe ne banyaba kaungezi kona kurajo. Enaku z'omwezi nga abiri mulumo. Kusande waliwo mass grave. Entana ya manyi. Yasinganibwa so far bakazula emirambo 10 mu 8 108 dead bodies. Turi mu kwogera ku Iraq, turi mu kwogera ku Iran, turi mu kwogera ku Hamas, turi mu kwogera ku Palestine, turi mu kwogera ku Hezbollah. Nga omusajja gobeta Al Khamenei Supreme Leader w'eggwanga lya Iran yagambye Israel yesobola okukola byonna byeyagala. Naye ffe tubagambye twalaze amaanyi. We demonstrated the power against Israel. Bali baddemu okukola bye baagala okugira okukola ky okusudiya okwesudiya. But Israel demonstrated kye bayita military might, military strength. Eri eggwanga lye bayita Israel. Ayoge debut Supreme Leader fwe gwange lya Iran. Actually, amahulire kati development empyeri wo. President we gwanga gobeta Zelensky mu Ukraine. Amazo kudrawinga ente kateke empyu. Empya, ya kibaita new offensives. Zebagendo kola. Kino kidiridde actually bibado mbagira wo nge gwanga lya America USN team yakamala okuyisa package jegendo kuwa egwanga libayita Ukraine esawa yonna okuva kati kino kibaziza mu amanyi ne bagamba kakati tugenda kufanda omusajja mu Russia nkikudiremu nti tugenda kufanda omusajja mu Russia ngabakiriza bino bebasajja aba Ukraine ni ebintu byadde biganye twogera kunaku lusanvu mu 88 nge mundu etokota US House approved aid package with billions for Ukraine. Democratic majority centers bakiri binonno basebe ne banyabo bye bibadde bitegundi bye bibadde bireso rutalo
egwangalia omurasha abadari mu kwa advancinga nebitundu byonna Ukraine byali yeddiza ngara omurasha atandise okubi bakita okudama okubi wamba omurasha nga America yasiba obuyambi ne sente Nina reporter jengendo kuwa sirero because ndaba kade kaduka nga kuliko statistics obebibalo ebiraga on a daily basis okusurvivinga oba olutalo luno egwange lya Ukraine libadde lyetaaga amasasa ameka on a daily basis atira meka okwerwanako okubezawo olutalo ewo ene wo olutalo luno lubere expensive Nkume nsizo na lumu, nkugama ntieri, bali mkuzukula mirambo. Okutema atema, enaku zigena kubera lunana, laitha lusanvu, mwechi nana mumuenda. Nga nkulete la package, jebai siza, okuwe gwanga lino, area Ukraine. Then, nkulagene e gunde zeta agisa, okubeza olutalo. On a daily basis, wajoka kasa, kima nubachari, olutalo ruzibu nyo. Basebune banyabo ntieno bafa Netanyahu agambi ye nana ageza ko kunte kako because America had proposing a sanctions kuni tsezimo ezama jege gwanga eliya Israeli mu lutalo luliwo nesizi faye chagando kutukibwako choka abasajja aba tugizikali Palestine buli wabade occupied na majege gwanga ya Israeli mu lutalo lubeta Israeli wo on Gaza Dulitu ayo gira kumasi gravesi. Chokano uruwarele chilechike zama chagona kuruwarelo. Yesterday, baba debali mkuzikura. Etunu chibaita Khan Yunus. Nibasange mirambo sofa. Chikumi mchinana. Nga jazi kibwa. Ejimu jiri kubundoya. Simanyo ba walio ulide kukandoya. Kwe kudile mikono. Nibaji kusibire mabega. Abantu bano baraganti bafa mu bulumi obwekike kya waguru mu mbeera nga bwe yali nga majeke gwange lya Israeli gakola offensives